Kindly look at this person here. Tunuulira omwami oyo atudde awo. Do you know him? Omumanyi? Mumanyi naye mumanyi munaku nga bbiri. Munaku nga bbiri. So when did you first meet him? Omusooka ddi omusinkana? Makati g'omwezi ogwa January oba ogw'olubereberye okutuuka ku nkomerero y'omwezi ogwokusatu nali mu kiseera kya kwennyika birowoozo era nalina abantu be nali nsika nabo omuguwa nga mu kiseera ekyo sisobola kungeraageranya sijjukira bulungi oba gwali ku ntandika y'omwezi ogwa January okutuuka mu mwezi ogwokusatu waliwo abantu abatandika okubaako bye bankozesa era. Kindly look at this person here. Tunuulira omwami oyo atudde awo. Do you know him? Omumanyi? Mumanyi naye mumanyi munaku nga bbiri. Munaku nga bbiri. So when did you first meet him? Omusooka ddi omusinkana? Olunaku nasooka omusisinkana. Street Kid yazze mu kooti n'awa obujulizi. Okello Christopher nga tanaba kukola kikolwa kino eky'okutemula. Okello yamitingako ba Street Kid. Ngenda kubeera nga nkunyonyola Street Kid ono eyavuddeyo n'alumiisiriza Okello kubigambibwa nti yamumitingako ate teyamitinga Street Kid ono yekka, bali bangi nga bwomanyi abaana ababeera ku street yamitinga bangi. Tetumanyi nsonga ki naye video ngenda kubeera nga njikuplayingira, ngenda kubeera nga njikuzanyira mu maaso awo tova ku Lincoln TV. Ekirala kiraga nti Okello Christopher ebintu bino byonna byaze nga akola bw'abadde agoberera story y'Okello si ye yakola ekintu kino ekyokutemula abaana wali ku ssomero. Ye agamba nti yali si ye, naye ate n'addamu ate n'anyonyola nti n'akkiriza nti ekikolwa kino yakikola naye yakikola si mu bugenderevu. Anyonyola atya nti alina abantu baze alaba nga bamutiisatiisa, nga bayina emundu, nga bayina bu okitoki, bali mu uniformu, nga bamutiisatiisa. Nti ate obwongo omutwe ne gumugamba nti kati genda okole kino ekikolwa. Kyova olaba yazze mu kusooka yasooka n'atemula omwana wa muganda we. Yali mwana wa mama we omuto, step mom. Bwe yamala okutemula omwana oyo gye buvuddeko like a year back, then n'adduka n'agenda wabweru n'addayo mu America. Kati yakomyewo era n'akola kino ekikolwa nti ye agamba nti yagezaako n'okubba banka naye nti yali ayina ebimuwaga oba nkiyite ntya, something like illusion. Illusion zaali zimujjira mu mutwe nga zimutuma akole ekikolwa kino. Gye nali mbeera ebbunga era batandika okukanda ssente enkalu era abantu bannondoolanga. Mu kiseera kino nagezaako okudduka era nga nava we nali nsula mu kazigo
era akazigo ako ke nali mpangisa ebbunga mu trading center nakaleka netandika okubeera nga nsula bweru ku luguudo era saddangayo eri mu nju yange era naddangayo bbalirirwe era buli ssaawa nalinga nziruka n'okwekweka. Wakati w'omwezi gwa January n'ogwokusatu nagezaako ebintu ebyenjawulo era nga nagezaako okuba nga nkomekkereza ebintu bino. Nagezaako okudduka mu ggwanga, nagezaako okunyagulula banka, nagezaako n'okutta famire ya muganda wange. Miss Okello, are you still proceeding? Yeah. Still reading. Okay. Yes, bwe tudda ku nsonga ya Street Kid. Street Kid ye anyonyola bwati agamba nti yasooka nga bwomanyi ba Street Kid yasooka n'asinkana omusajja ono Christopher Okello. Nga bwomanyi ebyoku street byakusabiriza, abaana bano babeera ku street nga basabiriza, era bwe baalaba omusajja ono ng'ayitawo ne bamuyita ne bamusaba ssente. Yali ayina amazzi mu bboto, omwana ono bw'anyonyola nti yali ayina amazzi ne bamusaba ku mazzi. Abaana bano bakitegeera luvannyuma nti omusajja ono tamanyi Luganda, kati ng'ayogera Oluzungu. Omwana ono anyonyola nti Okello yali ayogera Oluzungu naye nga sirwa wano, Oluzungu lwe nga lukaluba. Kati ne bamugamba we need water, ye n'addamu n'abagamba no, I will not give you water, you need food, you need something to eat, not water. Kati abaana bano ne bamulaga gye bagula emmere, gye basinga okutunda emmere nga eri cheap. Tugeze nga akatogo 1,000, 2,000, 1,500, era n'abagamba kale tugende. Abaana bano ne bamutwalayo era yabagulira emmere. Baali baana, omwana ono anyonyola nti baali baana nga 5, naye nga abamu bali mu myaka 8, myaka 12, 15. Baana bato bali mu myaka egyo naye nga bonna b'oku street. Kati Okello bwe yamala obagulira emmere ye n'atambula n'agenda, era ne baddamu ne bamusisinkana olunaku olulala. Kati olwo olunaku Okello yajja, omwana ono anyonyola nti Okello yajja nga ayina amazzi mu kadomola era n'abawa ku mazzi era n'abatwala wali gye bafunira gye yabafunira emmere luli era n'addamu era n'abagulira emmere. Kati omwana ono anyonyola nti yaddamu okumulaba nti ali ku mawulire nga bagamba nti yatemudde abaana 4 ku ssomero gaba. Era omwana ono bw'atyo bw'anyonyola. Ngenda kubeera nga vidiyo eno ngikuplayingira mu maaso awo. Vidiyo nsaba ogiwe ka like ebeere nga etambula, ate gwe atanaba kusubscribinga nsaba osubscribinge tubeere nga ffenna tutambulira wamu wano ku Lincoln TV. And yes, my lord, that is all for that distress section. For this section, I will rely on evidence from witness testimony. Yeah. Do I need to name witnesses or? No, you don't name your witnesses. Your lawyers requested that we don't name them. Okay, fine. We'll see how many witnesses come in. Okay. Is that all? No, not yet. Not all of this. This is not all. But we're almost done. Yes, we're almost done, please.
So this is the last section. I call this section friends. I describe those people, the adversaries that I bumped into and contended with. So I don't know much about them, my lord. It wasn't very often I saw them. Most of them, but some certain types of these people I saw often, but not every type of person in here did I see often, my lord. So, my lord, I'm going to describe a few types of these people in here. It's just 3 types of them, actually. So I'm going to describe those and some of the interactions I had with them. So some of them seem to be very young men, maybe even teenagers, but not very young. Late teens, my lord. The younger ones, they wore they wore very new clothes, and they would greet me by my first name, "Hey Chris," and just proceed walking. So an encounter with these ones, my lord, it was just they would come from the opposite direction, and we meet along the path, and then they proceed further down as I proceed ahead, and that's the end of the encounter, my lord. Okay, these last 2, I don't know what you want me to say, Chris. No. Let me just proceed to a second. I'm going to put that away. These ones, they drove new cars, very new cars. They were very clean all the time and very well polished.